Yes, strictly Bruno ke asudeo Farida nankazibwe nafuna echijijulo nafuna akana nafuna emboko empya etazalanga nako atukaniriza mpola mpola natera kumukitu gwafe omuganzi ogomanyikidwa nga Uganda mukamoli amanya nedobozi bampita ntambi chimso rich boya Maxudi Junior. Wewe kwanti otamla na fe, wewe kwanti otwagala, wewe kwanti osubscribinga, wewe kwanti yes otfollowinga, odwende moku kwanti oleka opinion yo mu comment section yao. Opinion yes gala opinion yo, sono recho yes, ngenda gamanti leka opinion yo mu comment section, tumanye chicholowoza ku story ngabo iba etambode. Nakulwa lero kantu kulalo mukisaguno ontumireko batali bange team Lord Mayanja 2021 Jose Chameleon kubwa mea kutumideko blood wange then antumideko ne manager Simo Genze yes inti nkwagala nyo team Jose Chameleon ne genius Levy big up on yourself. Now ngatucha gana mumaso njagala kutumira ko ne bachali bange mwena abali mu team Firebase amba tumideko team Edley Samsuza team Bruno ke Babylovins kutumideko kugata yes ne chali wange abali mu team Big Talent team Kenzo Rihanna Kenzo Promise oba mwebe Mary Ogambo tia kutumideko nawe mpola mpola ngatukina maso yes nsubira kankomao team Farida nakazi wena mweje muli mbatumideko mwebele kubanti mwe yagala mwebele kubanti mutambuza ekintu onakulwa lero nkomye ona te nkutuseko amaulire agafa ku NTV journalist at the same time Spark TV radio presenter Spark TV television presenter what Spark TV presenter omchalono simulala bamuyita mami Farida nakazibwe eti baby yomo kubachala abachasizo kumanti mantabi kila bulonji ko TV yomo kubachala abachasizo kumanti mani dobozi obali ya wensingo kuwagala yomo kumuchala alina smile jesizo kumanti integera yomo kumuchala obali yao wensizo kumanti matira Farida nakazibwe yagano kumanti akiriza na mkade ama nyikidwa nga Isma Isma bata mmanyi yoyo msajo mkade ayogere nyo Facebook user na yenga yita blogger simanyicha kola chitufu na inga ate yoyo javai na gama nti yes Farida yes vye kuli unamago ye Bruno ke atalina cha mgamba yes chekisero kubanti adayo ilanga gama nti Bruno ke smart wire atalina mkwano we mpola mpola wanono Isma yangina masano gama nti Farida amagala nyo ila amagalira dara sono lecho aleme kubanti yes bakumsa jono ataina future ye mpola mpola oboli yao baga manteri soli mkuru awadugala we walaba awetuogerera msajja mkuru amanyikidwa nga Isma oboli yao chia wigira chigenda chitukira mpola mpola msajja mkuru amanyikidwa nga Bruno ke bwacho yachusiza system eranga kati Farida akake kawe demo Bruno ke wetuogerera yachusiza system mpola mpola eranga wetuogerera amchala mkulu amanyikidwa nga Farida nakaziwe akake kawe demo nkugambye Bruno ke yagenze mu maso oba msaje mkulu amanyikidwa nga Bruno Chigundu aka Bruno ke ngono munamaulire eranga muyimbi munamaulire by professional eranga muyimbi oyo Bruno asono recho Bruno nga agesa ko kumanti ayeyiya no kumanti anonya future ye mpola mpola msaje mkulu no yasazo kumanti agenda mu lutabalo eranga mu lutabalo lyakoze tyagenze okutabala just for fawabula yabadde ali mu tabalo lwabachala nganonya omchala ompia adasobola kumanti amufumira etoke nga mwobudde ngobolya amwana omukwano gweyetaga mpola mpola mukumanti msajja mukuru anonya omukwano yagude kumuwala eyali yamwagaledda yagude kumuwala ngataswala kumanti abimukolera mu public yagude kumuwala abadde yesunga okufuna omukwano gwa Bruno ke yagude kumuwala abadde yesunga kuwata kweche chibiri cha Bruno kugatane kebo eyakula eyabala newola Bruno ke yomu kubavubuka boinzo kubayita basmart mchira abali Kampala eranga bavuka bano batabu nyowe chituka munsonga zomu kwa nunezo muliza tabu eranga mlimutara obuli ya guwa kwa taku agamanti Bruno komao onyongere ndara ayimba kayimba kapa ya semayanja akali kebayita malamu Bruno ke buligwa kwa taku agamba atandiko kuyimba malamu
malamu malamu malamu bakongere endala Bruno wetuogerera yasobodo kumanti agbamu mukwano no mchala omulala eranga Farida nakazibwe asawa zino akake ngabwe kugambye kawedemo Bruno yabadde anonya omchala atazalanga ko mchala asobola kumuwa obudde omchala asobola kumwagala omchala atasobola kumanti amukweka kweka omchala asobola kumanti ambera omumbera yona Farida nakazibwe yomukubatsala obali abali basabala za Bruno kera basikiza ne Bruno ko kina mu studio kola kayimba eranga Bruno ke yagena mu maso nakola kayimba bakaita Farida my love ngawana ngasusuta mtsala mkulu ono amanyikidwa nga Farida nakazibwe mkwanti amususuta apa yes Bruno yakwata ne yes Farida nakazibwe nabanti obali yao amteka ne mu video eranga video eno yatambula mpola mpola omkwano gwagena mu maso ngagula bibwa ku TV ne walale eranga atuchira banti mchala mkulu wa manjikidwa nga Farida nakazibwe buliwa vila kutivya ino kumanti ayogela kumisaja mkulu wa manjikidwa nga Bruno K mpola mpola biona abikola ngoboli yao ayagala kukuma mkwano gwe biona abikola oboli yao ayagala kumanti abela ageza kukumanti akuma omuvuka we mpola mpola muvubuka mto atenga mulunja alina manji alina nesubi alina future eri bright because botunulira Bruno K ayomu kubayimbi yadibalu deo kumanti bahitinga nyonyo na ye yomu kwa imbi abali promising ilanga mukama wa mwachans nabanti agulao akajiburu njinafuna chivaita mega oba massive oba chivaita yes hit Uganda inzo kumanti emulia yomu kubavubuka basoro kumanti batu ndi babotunulia Bruno K figaye yomu kwa imbi abasoro kumanti batu ndi kama especially okuguza echitonde echichala nti Bruno K figaye yabasta yes yomu kwa imbi abasaji janainga umutulia mufeso inzo kuroza mchala yes yoyo guy ali very handsome ali so handsome ntibo mutunulira future ya music nunji nyo bwagata edobos edunji lyalina omubiri omulunji gwalina figa enunji jalina kafesa kechala kalina kale kabuli muchala ngobo lyao asasa made oba sabalade wanono Bruno K botaniko kumanti on pushing a musical asolo kumanti abikolera byonna eranga Bruno K wajikuba abamuzibu wa kumanti ajayo ku top binono Farida nakazibe ngo mchala omkulu abitunana gama nti oli wakarenzi kange kanobe nabira nako mpola mpola kajja sigalanga kanja gano kumanti kankoma mpola mpola na yenga ate Farida mukubikola waliwo biye sigaliza mpola mpola nabantu obodi yao ta satisfying msajjo no bamvukono na mukwano ogwayagala ngamulabako lumo mu wiki lwamulabyeko jiba misinda ate bebi tugende wano tugende wali lokumanti Farida nakazwe bambi alina abasajjo obodi yao ba minister abasajja baona lebabo ba minister abo nabasajja abamanyi mu government abagezako kumanti mpereza mpola mpola ngo kuvayo nalaga abantu nga Bruno K boyfriend we kino kitandika okubanti chimuluma nokubanti yes chimalamu amanyi mpola mpola now wetuogerera wetuogerera muna Uganda gwaliyo atuuliriza wetuogerera gwe muna Kampala aliyo atuuliriza Bruno K yako yokubanti anonya anokufuna omukwano ogwakate nokufuna omukwano oboli yao yes ogokwegaire yasaze okubanti agenda mukatale yagenza okubanti abikola byonna nebimulema kati yasaze okubanti agenda mukatale yeno nyeze omuchala yafunye omuwala muto tazala ngala komboko fire omuwala ono watabu nyo eranga Bruno K yagenze kumukutu gwe oba Facebook, Instagram, ne Twitter na gama nti Uganda kitandise okunyumira mbadde no nyomuwala owebiroto byange mbadde no nyomuwala asobola kuba nti ambeerawo mbeera yo na mbadde no nyomuwala ali sex mbadde no nyomuwala ali tough and rough mbadde no nyomuwala ngasolo bim kodya byonna yes mu public ne mu buliri omuwala wuno omuzudde Bruno K omuwala no yatadeyo ifana nyingo omuwala bambi afilinga it's fuba che ngo omuwala amwebaseko obwa kwata kwata ko ku mukono ogwo gwage jane bola bwa kwata kwata kubelelea Bruno K ringeli abachala bwa kwata ku kafesi bwa kwata ne kumuntu wa wansi ba mufilinga mpola mpola Bruno K yasaze okubanti asulao oboli yao mchala ono mpola mpola yadenga abalabaga amanti oboli yao sibitufu Bruno K yabadde aliko video shoot yoluyimbalwe olupya lebakoze ne msajja mukuru amanyikidwa nga Pius Mayanja aka Palaso ngabaga amanti video shoot abalabaga amanti omusajja yagude mu mukwano ogwadala yakoye abachala
abakyala abakulu abamulumi abatasobola kuba nti bamuwa mukwano kwe kusala bafune akakyala saizi ze abeere nti akafiringa abeere nti akanyumira abeere ngati akakola ebirungi ebyettabu then naye atandika okuba nti anyumira ki Uganda era yavudde n'agamba ti Uganda kisanzisa okuba nti kinyumira mpola mpola bampita ntambi jimso muganda wange bampita ntambi jimso genda ku Facebook ononyeko nkosa ntambi jimso genda ku Instagram nkosa ntambi jimso 5 genda ku Twitter nkosa jimso 16 atene ku TikTok nkosa jimso 16 bye bye for now.